Ate ye omukulu Muhoozi Kainerugaba oluvanyuma olw'okuvaayo ate mwatunaaluma ogwengulu n'akakasanga bwagenda okubeera omukulembeze ow'eggwanga erya Uganda nga teri amukubye ku mukono ate mwatuye omukulu amanyiddwa nga Francis Zake owa Nuupu mu bukambwe obw'ekitalo avuddeyo n'agamba nti ebintu nga bino bye twewunya mu ggwanga erya Uganda omukulu ng'oyo akyasavinga mu magye avaayo atya n'atandika kola ensonga ngezo nazogerako ensonga za politics nagamba nti naye olugero lugamba mu luzungu nti if wishes were horses then beggars would ride nagamba nti omukulu ono Muhoozi yenga yeyera bidde kintu kimu nti ono mutuze mu ggwanga erya Tanzania era gye bamuzaala si mu na Uganda nagamba nti takirizibwa na kwesimba okuba LC1 mu ggwanga erya Uganda oba kutaka erya ggwanga erya Uganda namugamba anti omukulu oyo agezeeko okubanga yetereza ebintu byonna byanywa bigezeeko okubanga bimuvaako atere ategeere biki byagezaako okwogera n'okukola mu ggwanga lino erya Uganda n'avaayo n'agamba nti omukulu ono Zake n'akakasiza ddala n'agamba nti omukulu Obote yatuva ku maaso n'agamba nti yavaayo n'akyatula lwatu nti taata we Jeno Yoweri Tibwabura Museveni owa Muhoozi nti naye musajja mugwira okuva mu ggwanga erya Rwanda n'agamba nti tukoye ejogo tetujja fugibwa munyarwanda ate ne mutabani we eyazalibwa e Tanzania naye aje atwejetekeko n'agamba kikafuwe tuganye n'agamba nti atwabyanga ate nangwa owulira oba Luganda kiruno nange sirutegeera n'avaayo n'agamba nti tuganye n'agamba we stand your dynasty anymore we won't stand your dynasty anymore owulira ensonga ekute wansi ne waggulu abasajja bavuddeyo mu bukambwe obw'ekitalo drone nemu gye batidde oba ya black oba ya green oba ya red ate mwatubabyatudde nga bwe biri omukulu Zake alumye ogw'engulu akakasizza Muhoozi ti byonna abikole naye akimanye n'obwa LC1 tasobola buwangula mu ggwanga lino erya Uganda kubanga bagamba nti omukulu ono azaalibwa ggwanga lya Tanzania era ye wali obutuuze bwe bw'aba ayagala okwesimba ku ntebe agende saidi zeyo yesonyiwe ettaka ery'eggwanga erya Uganda ate omukulu n'akakasiza ddala ng'Obote bwe yavaayo n'akakasa n'agamba nti taata wa Muhoozi omukulu Jeno Yoweri Tibwabura Museveni amusajja we yavaayiri eri Rwanda n'ajja mu ggwanga erya Uganda kati omukulu akakasiza omukulu amanyiddwa nga Zake nti bano abagwira tebagenda kuvaayo ate batandike kwefuga ggwanga erya Uganda. PROJOURN Media, likinga, commentinga, era subscribinga.